Ku bintu ebisinze okwetanirwa ensangi zino ya tekinologiya n'enkozesa y'omutimbagano nga bangi kati kwe bakolera emirimu gyabwe egy'enjawulo n'okuddukanya bizinensi zaabwe. Mu mbeera eno, Obwakabaka bwa Buganda nga buli wamu n'abakulembeze mu Town Council y'e Kyengera batongozza kaweefube w'okutumbula tekinologiya n'obuyiiya okusobola okuyambako okwongera ku nkulaakulana mu kitundu kino. Enteekateeka eno egenda kutandika na kuzimba mukutu gw'amayengo g'omutimbagano oba kiyite Wi-Fi kisobozesa abantu buli omu okuba n'obusobozi okukozesa tekinologiya. Ojja noko sabwerere atenga eriko tegena kubera ko 24/7 kati omuzadde anonya sengeza data gatakola ki naye wano Kyengera Town Council yonna n'emirirano bagendanga kujja buzi wano ndeza sende zetu batutekanga mu babana zibatekamo gendo kola research wabwe ne bagena mu internet cafe kakasanga wano kigenda kuba kituyamba nnyo nga tukoyesa internet. Omwami wa Kabaka atwala eggombolola y'ensangi Mathias Kutanwa nga yawadde ekifo wagenda okuzimbibwa Wi-Fi yeno erona ategezeza nti babadde batataganyizibwa naddala mu nkola y'emirimu nga tebakozesa tekinologiya wakakati nga kino kyakuyambako abantu ba Kabaka omuli amalwaliro amasomero ne banna bizinensi ez'enjawulo okwekulaakulanya. Tubadde tukola ebiwandiiko nga tubitwalira mu hard copy naye tugenda kukola enteekateeka eno ofisi ya Ssaabagabo ng'egenda kufuna akuma akateekebwako nga bino bitukola bitambulira ku mikutu nadala meeting zingeza janga zitulirwa ku Zoom. Meya wa Kyengera Town Council Mathias Walukagga atekezza nti kino kigenda kutumbula ebyenjigiriza kosa n'ebyobusuubuzi mu Kyengera Town Council. Kijja kuyambako ne kubbula ly'emirimu kibobera ng'osobola okwogera n'omuntu ebbanga eddene nga data takusazeeko mukutula ddiiru ne kiyambako emirimu hawo wabi kusomoza kiko mbadde muinanga temuina tekinologiya ono. Badde nfuna abazadde bangi nnyo nga bajja wano ewange n'abayizi bennyini bayita wano naga meya bampeyo 1,300 ngule data nagwe njagala okwo nga bayizi n'obasaasira musomero tulina mangi nnyo nnyo naye kati ekyo nangenda kuba nkiwonye. Kampuni ekulembeddemu okuzimba omukutu guno eya Hello World etegeeza nti tekinologiya ono agenda kwanguya nnyo ku nkola y'emirimu n'okuteeka obuyiiya ku mutendera omulala. Solar panel system over 1,200 watts. Batteries nene nyo zikipingo omuliro like for 2 weeks or more. Baba kulembeze b'ekitundu kino abalala basanyukidde enteekateeka eno era ne beeyama okulaakulanya ekitundu n'okutwala abantu mu maaso. Kigenda tuyamba tubadde tulina ready nga tukwesa internet n'ekigenda kutuyambako nti bwe baba tuleetedde ate tekinologiya nga tumukozesa nga tetusasudde. Tubaza Obwakabaka obukkiriza okutuwa ettaka ekitundu ekyo otadde Wi-Fi. Baana basomera kati ku masimu. So, tubadde tulina challenge eyo. Shafiki Galiwango, BBS Terifaina, Gambuuze. Nsonga za kusikiliza vanayo.